Deal TV, learn and earn. Webale kubanga wekumide ku Deal TV Learn and Earn agange nze mukwaya Mayanja Yusufu nga bwe twasalawo nti tujja kuba tubaweereza ffe tutunulira ebintu by'enfuna tulabe nti omuntu wonna wooli obanga osobola okuba nga osobola okukola ku ssente obanga tutunulira abantu abakola emirimu egibanga gitukulaakulanya. Kati eno show gye bayita Deal Property. Deal Property tugenda kuba tukulaga osobola otya okufuna okuva ku ttaka okuzimba otandika ota structures ozimba rentals ozimba bangalo ozimba ki ozimba somero byonna tugenda kuba tubikutegeeza mweno program eno okuva ku kusima omusingi okusereka okuba langi finishing yonna mataala biki electronic byonna ogenda kuba obimanya wano ku Deal Property. So sigenda kulwisaayo nina omukulu gwendi naye nga ono agenda kuba twogerako naye atubulire amannya ge yani company gyakolera na biki byakola tube nga tusobola okuba nga tumanya tusanise okulaba ssebo. Ne yanziza nnyo ssebo. Amannya gange nze Nyenje Fataha. Nga ndi mukugu mu bino eby'okuzimba. Company gye nkoleramu bagiyita Skills Engineering Services. Nga tukola ku by'okuzimba okuva ennyumba weetandikira kumpi gikwasa mu bisumuluzo ng'ewedde. Temuseeranye Nedda ssebo mbeera yaffe muyinza okuba mukolera babedde ffe tulina abantu baffe omwana ali Abu Dhabi yakozeyo bukadde bwe 15 ku bukadde bwa 2 ayagala kuzimba nju mubakolera abo tubakolera tuva ku nyumba gwe gy'oyinza okuga nti ey'ekiroto kyo gwe nga ggwe era okusinziira ku nteekateekayo ku nsimbizo bino eby'okuzimba tebiriko nti ono yazimba n'asookerwako azimba kuba buli muntu ateekeddwa okuzimba. Kiri nti gwe amaanyi go g'oteeseteese mu kyekyo ky'oyagala okuzimba naffe yembeera gye tutandikirako paka lwe tugenda nga tulinnya okusinziira ku nfuna ya buli muntu nga bw'aba ateeseteese. Ebintu by'okuzimba bino bimaze mu bbanga ki? Myaka ddala giwera kati n'ekisukka mu 2 bukyanga mbitandika. Kitegeeza experience nini? Ddala. Ebizimbe wakazimba bimeka ne nedda ssebo mbadde nkyaweereddwa omukisa nti ddala sinafuna mbeera eyo etuuka okuzimba ng'ate bwe bigwa. Ebyo bye nkyazimbye bikyali ddala. Kino eky'okuzimba ekirungi ky'okola gwe mulimu gw'ofuna mu maaso. Bw'okola ekibi bwe butafuna mulimu. Kale bwe kibeera nti gwe okyali mu mbeera nti nina okukola mbeere nga nfuna ekisingawo olina okukola ekyo ekisaanidde omuntu okulabika nti ddala kijja kwogerera okubeera nti si kuzimba buzimbi ogenda ofune bufunyi ssente oba matiriyo mulyaza amaanye naye okulabika nti tuzimba ebyo ddala bye twekakasa nti naffe ddala bisitandinga era mu nteekateeka entonotono gye tusobola ogenda nga tugoberera tuba tujja genda tubalaga ebyo bye tusobodde okuteekawo ddala bwe biba nga bikyayimiridde ku ssaawa eno nga tebinnagwa tuba n'obukakafu nti bye tukola ddala bitukagana n'embeera esaanidde. Era nga wano tuli ku mulimo gwennyini omukulu ono gwakoze tugenda kuba tugulambula nti yagutandika okuva ku musingi paka wano we guli tukakasize ddala nti oba kyakola kyekyo. Webale kubanga wekumira ku Deal TV Learn and Earn eno ye Deal Property era ng'omulimo gwe guno ndowooza mu Omuganda gwagamba amakunale oba makula. Kati omulimo guno mwagutandika ddi? Tuli mu myaka 4 bukyanga tutandika omulimu guno. Tugukola mu mitendera kisinziira ku nteekateeka ya buli muntu gy'aba alina. Mu kacyo kano ensimbi ddala kintu kizibu. Abantu abasingira obungi bo baga nti ennyumba ezimbwa ssente bwe ziti ayinza obutazimba n'atya. Naye olw'okuba nakugambye tutandikira ku muntu okusinziira ku busobozi bwe. Obusobozi omuntu bwafuna y'entambula y'omulimu nga bwekola ki bwebeera. Ddala tugenda n'embeera eyo nyinza okuga nti emyaka 3 oba 4 ng'omuntu akyazimba ennyumba eno omulala ayinza okuga nti nze era nga nkyali olwo naye kiri nti mu mitendera ng'ensimbi woba osobodde ozifuna. Obeera nti ozifunye mu mbeera ey'amangu nga waziteekateeka we ziri ekitono ennyo ennyumba eno omwaka gumu eba eyimiriddewo. Naye ndowooza era n'ebbanga liyambako okuzimba ebintu ebigumye n'omanya nti kino kinywedde tugende ku level eddako. Kituufu ddala. Era ddala bw'oba ogendedde ku mbeera omuntu w'atandikira okuzimba emitendera gy'ogenda ng'okola buli oyagala obuuke emitendera oba olw'okwagala okole mangu omale bingi tubiwulidde eyo era ebizimbe bigwa lwa mbeera eyo ey'okupapirira
oli afunye sente ze ayagala ekintu bakikola emyezi 2 kibeere nga kiwedde. Bino ebyokuzimba birimo kiwa obudde nti bwe mba kale ensimye musingi nguwadde obudde bwe buti era gutwadde ebbanga bwe liti n'ebikozesebwa byennyini nabyo biweebwa obudde. Bw'abeera seminti alina ebbanga mwakalira so siga nti guwayiye eggulu ate leero osobola omukolako kino. Katugambe bw'oba ozimba ennyumba eyakalina ng'eno n'opapirira omusingi ofubutuseeyo paka wano weeyiirwa ekisiraabu, bw'ogamba nti otegule mangu biwategayo wansi okukwatirira siraabu kwakano oluusi tebinnakala kwe kusanga ebizimbe bigwa. Kale bwe budde obwo bulina okuweebwa ng'obadde ozimba. Kati omuntu atulaba eyo ayagala okuzimba yanditunuulidde nnyo ki kyoga nti bino byebikulu by'osooka okuba ng'okola ki? Ekisookera ddala omuntu nga yagadde okutandika okuzimba bw'amala okuŋŋaanya ensimbi ze z'alowooza nti ze zino z'asobola okugulamu ekifo mwazimba kyalibadde ky'amagezi, bw'aba agenda okugula ekifo ekyo waakiri afune omukugu akolagana n'ebyokuzimba. Kubanga bangi bagula ebifo oluusi akiguze ku lusozi. Waliwo ensimbi ezigenda ng'otandika okuzimba mu lusozi, oluusi akiguze mu lutobazi. Waliwo ensimbi ezino okugenda ng'oli atandise kuzimba mu lutobazi. Kale ddala kyalibadde kirungi wano woogambira nti ngenda kugula kifo kyange eky'okuzimba, obeere nga osobodde okubaako omukugu weekwata n'otambulako naye. Bw'oba nti wano w'osazeewo okugula n'akuwa ku magezi nti ddala osaanidde okugula awo, wangu okuzimba tewajja kubeera wa bbeeyi nnyo. Bwe kibeera kifo kya lusozi olina okusenda, bwe kifa kifo kya lutobazi olina okujjuzaamu oba ttaka n'ensimbi z'okola okulabika nti ova mu ttaka eyo. Oyinza okugwira obuguzi ekifo kye bagambye nti kyekino tukitunda, naye nga ebizibu by'ogenda okuyingirira oyinza n'okudduka mu kuzimba kuwali olowooza nti ogenda kukola ki? Kukukola. Kale awo bw'alivudde ku ekyo n'olyoka onoonya omukugu akubira pulaani. Akubira pulaani kikuyambako bulijjo naawe okumanya nti oba kino kye kirooto ky'enju gye njala okuzimba. Bw'abanga njala kuzimba yakalina ngisobola okugimaliriza paka lweneggwa, oba ebisenge bigazi kwenkanawa nga bwe njagadde. Bwe mba ndala nga bampitiddemu nsobola kuzimba eno eya wansi nga si yakalina, nti kale kangende n'eyakalina okusinziira ku nsimbi buli muntu z'aba akoze eki ateeseteese. Kati era bw'omala okufuna owa pulaani akuyambako ennyumba eyo n'eyisibwa mu mateeka agagobererwa nga ebifo ebikwatagana n'ebyokuzimba ku disitulikiti oba mu town council. Mu mbeera eyo bakwapuluvingira pulaani. Bamala okwapuluvingira pulaani awo n'ensimbi zo nga bw'oziteekateeka awo ng'olyoka onoonya omukugu nga nze. Kati awo bw'omuleeta n'akubaliramu mu ebyo ebyetaagisa n'omanya nti ennyumba ogizimba okugijja wano paka wano entwalako ssente mmeka, bw'otyo paka gwe lw'otuuka ku nnyumba yo gy'olowooza nti kyekyo ekirooto ky'enjuuyo. Tweyanziza. Kati eno gye bayita batya? Kati eno tuyinza okugamba nti ennyumba eya bbangalo naye nga yakalina mu mbeera eyo era nga bw'ogiraba efaanana. Nnyumba yakusulwamu mu nteekateeka ng'era omukugu wa pulaani bw'aba yateekateeka bw'etyo ssebo. Kati tugende tulabe kuba ebyokuzimba bikyuse nnyo ndowooza mu nsangi zino. Kati bino era kati ng'amadirisa bwe ganaafaanana gano ge bayita ango ki? Eddirisa eryo lya nkola y'abano abakozi abafa aba wano naye ddala nga abakozi balungi, lyerya metaliki mu nkola, lifabricatingibwa kuba kugwera aba wano nga ddala bw'osaawa baba wereda abalungi ddala nabo balimu emitendera. Kisinziira ku oyo gw'oba okolaganye nayo ekifaananyi kyakuwa ku ddirisa ly'oba oyagadde, naye nga lino lya metaliki. Waliwo n'amaddirisa amalala ga aluminium. Mu mbeera eyo kisinziira gwe ku nsimbi z'oba oyagadde okukikola. Kati omuntu oyandisinze kukozesa galiwo oba ssente yeesalawo? Ensimbi yeesalawo. Naye nga galiwo agasinga obulungi aluminium? Aluminium ge gasinga okubeera amalungi, naye olw'ensimbi ennyingi z'oba olina okuteekamu ddala naawe omuteesiteesi ayagala okuzimba oteeka okumanya nti ensawo ye enywedde bw'oba nti osazeewo ga aluminium era n'ensimbi ze bagamba ku aluminium ng'osobola ozisasula. Era bw'oba tozisobola ne gano si mabi ddala era magumu bulungi ng'era ekifaananyi bwe mukiraba ku nteekateeka gye gaakolebwamu. Twagezezzaako okwogera by'osaanye okutandikirako ng'oyagadde okuzimba. Ensonga endala enkulu abasinga obungi gye babuusa era amaaso
bw'amala okumanya ensimbi z'asaanidde okuteeka mu kifo ayinza obutafaayo kifo kifaananye kitya kigazi kwenkana kitya kikaatirizibwa naddala ng'obadde oyagala okugula bw'obeera olina ekirooto ky'ennyumba gy'oyagala okuzimba nga n'ekifo ky'oyagala okugizimbamu ekifo ky'oguze kijyamu kubanga abamu agenda naga nti kola ennyumba nalizimba eyakalina ng'eno oba ya bunene bwe buti naye olw'okuba ye yagula kifo nga tafuddeyo konsidalinga nnyumba gy'ayagadde oluusi ne weesanga bw'aba omukubi wa pulaani atuuse ogiteekamu ng'ennyumba tejyamu oba oluusi bw'eba ejjuddemu n'efuutiikibwa kati kyalibadde kirungi omuntu bw'abanga wakugula ekifo waakiri yaliguze ekifo nga mu bugazi waakiri kifuuti 10 ku 10 abasinga obungi bazze nga bagula fuuti 5 ku 10 kiba kimala ku nnyumba entonotono naye kirina obuzibu kyotukoga nti bwe walizimbye ennyumba etali ya bisenge bifunda ddala oba bifunda nnyo nti ogenda okutuuzaamu ennyumba eyefuuti mu poloti yefuuti 5 ku 10 okusinziira nga bwe bagyalenjinga ku mukubi wa pulaani weesanga ennyumba oluusi esemberedde nnyo ekikomera oba ensalo zaayo kwegana ekirabika nga tekikuwa mirembe kwetaaya mu kifo kye wazimbamu kale ddala bw'oba ozimba kirungi nakyo okonsidalinga obunene bw'ekifo olyoka ogeregeranya ennyumba gy'osaanidde okuteeka mu kifo ekyo byebyo ssebo wange. Kati tutunuulira kati ng'enzigi zino nti olaba luggi lunene lugazi abantu beetanidde nnyo enzigi sayizi eno engazi ennaku zino lwaki? Kiri ddala nti omukubi wa pulaani bw'aba yakuwa akuwa enteekateeka eyo obugazi bw'enzigi nga bwe zaali badde n'ekirala nti n'ennyumba era nayo bw'oba ogizimbye ku bunene bw'ennyumba kumpi n'obunene bw'emiryango egigiyingiramu oba n'amadirisa agagiriko bwe gaalisaanidde okubeera abamu baga nti kyalibadde proportional oyinza oga nti ennyumba kati ennene ng'eno bw'ogiraba naye obudirisa n'oteekako obutono bwa fuuti 3 oli ne bw'abeera ayimiridde eri alaba ye akadirisa ke baateeka ku nnyumba baateekako kaaki kale ne bwe lubeera luggi abantu banyumirwa nnyo ddala ng'oluggi oluyingirwa mu nnyumba oluyingirirwamu ddala nga lugazi ekikola ki ekimala kale olwalibadde lutandikirwako ddala olugazi ekimala lwalibadde lwa fuuti 8 mu bugazi era olaba nti mu mbeera ne bw'oba olina by'oyingiza mu nnyumba tebikutawaanya osobola oddugazi okusinziira nga bw'oyagala mu kyo kikuwa embeera nti nawe ddala owulira ng'oli free ne bw'oba obadde osiibyewo waka lwa Sande okugulawo oluggi obulungi nga lugazi empewo eyingira bulungi n'amadirisa gaffe ge twagambye nti agalina okugendera ku bunene bw'ennyumba yo nago gayingiza bulungi empewo kale ddala ekyo kigendera ddala ku mukugu ng'owa pulaani yakiteekateeka n'alaba nti ddala kisaanidde ennyumba eno ebereko amateesi ne bw'oba ofunye embeera ddala eyalibadde nti teyeebereka ofuna gw'ofutukama oba tomanya ebizibu bigwa oba ennyumba erina ekizibu kyefunye naye ow'okufuluma obufulumi kuwa emirembe ddala n'ofuluma mu nteekateeka etakkaluubiriza ddala bw'omala okumanya nti esayizi y'ennyumba gye bankubidde njagadde obunene bwe buti ekintu ekitera okukaatirizibwa ddala ng'ozimba lyalibadde sitting room yo ddala nga sitting room ngazi ekimala okulabika nti naawe ddala ne bw'oba otaddemu entebe zo z'otuulamu obugazi bukuwa ekifaananyi ekirungi ne baba bagenyi bo nga bawerako lwe baba bazze waka ddala bafuna ekifaananyi ky'ennyumba eyeetaayizibwamu obulungi olumu bannaffe abakuba pulaani mulimu ebimu bibalaba nga ku lupapula bisobose kati gwe omukugu atazze wano ku kizimbe okukizimba nolaba ng'oluusi waliwo omukugu gye kyataateekawo oba mu butakifaako mu nteekateeka buvunaanyizibwa bw'oyo azimba okulabika nti enteekateeka eyo asobola ogiwa developer naye n'abeera nga agisheyalinga naye bw'aba akyagadde n'akimukolera mu mbeera ey'ekika ekyo oluusi eddirisa baba baapima ttono omukugu ye n'alaba nga eddirisa lyalisaanidde nga ggazi bulungi oba olujingira bwe tukyogeddeko nga lugazi bulungi n'abeera nga ddala abiteekateeka ku nteekateeka esaanidde arrangement n'ebeera bw'etyo eno ye sitting room nga bw'ogiraba mu nteekateeka yaayo kyalibadde nti ku nnyumba etandikirwako eddiiro ewaakiri lyali gazi yogenda mu fuuti nga 18 ku 18 oba 18 ku 14 okusinziira eryaffe lino nga bwe mukola ki
lino liri size 18 wano 14 kati era oliraba nti ddala gazi bulungi kati bwe tuvaawo ne tugendera mu nteekateeka endala ekivaawo nga ya dining kubanga era oluva mu seeding tutera okutuukira ku dining yeno nga bwefaanana mulimu ogulaba kati ku ssaawa eno nga bwe gufaanana naye tetufunye mukisa kulaba gye gwatandikira okusiiga ekifaananyi okituusa ku ssa lino okulabika nti oyingira mu kifo ekifaanana bwe kiti ddala kino kiva wala gaba amataffaali agataliiko na musenyu omukubeko pulasita n'omala n'okubako pulasita n'osiigako langi n'ofuna ekifaananyi kino ng'era bw'okiraba kifaananyi kirungi ddala tubaleetera programs endala tubalage ddala wa ekintu ekitandikira naye leero tusazeewo tubalage eno etandise kati otunuulira wano nga omuntu olufuna ndowooza wano akamere ke wano bakaweerereza n'anaaba engalo ebeera wano enteeketeeke obulungi awo omuntu n'anaabira bulungi engalo kati eno era ye service window olwokuba nti dining ate kirungi eriraanye n'effumbiro era n'omukugu oli bwe bayita architecture bwe bate yakikola mu nteekateeka eyo ddala tikikiraga kifaananyi kirungi kubeera nga dining ate teri kumpi naki nafumbiro mu arrangement nti buli ne bwaba afumbye emmere oba agisaavinga kimuwa ekifaananyi ekirungi nti ddala emmere eva kumpi wano kufumbiro neteekateekebwa wati service window netuka mu dining ku mbeera eyo kati matiriyo ono gubayita batya matiriyo ono gubayita mabbo yakola worktop zino ezikola mu kabada zino ez'omufumbiro abamu akola kino mu nteekateeka okusinza nga bw'osobola omu ayinza okuyibwako enkokoto n'asibako era tayiro mu mbeera enyirivu obulungi oba togenze ku kino kubanga kino kyeyongeramu ku nsimbi ddala ne boodi zino zibeerayo mu bibuga eyo zitundibwa era ababazi bazigula ne bakolera effumbiro eriyonja okwenkana wano mu nteekateeka ddala ebeesaanye zino sinki zo osinziira ku kyoga ntya kanteekewo ya sayizi bwetiika oba osinziira nga kyekiriwo mu katale ekigenda ddala kyalibadde kirungi kati bw'otuukanga ku bino naawe weewa ekifaananyi nti singa nze mbadde nkozesa wano oba we naalifunidde emirembe we maateekamu sinki ng'eno yalisaanidde sinki bugazi ki eno kati yo yatula ebbiri bwe tugiyita bawolo bbiri ng'ebeerako wooyanikira ebintu olumu ezimu zibeerako wooyanikira ebintu naye kati eno ya bawolo bbiri nti bw'oba oyoza tekikkalubiriza oyoleza mu bawolo bbiri eno osobola ojyolezaamu ng'ate bw'onyimunguza nga bw'oyanika kati era bw'oba osalawo bawolo gy'oyinza okukozesa okikonsidalinga nti njagala bawolo mmeka wali ey'emu waliwo ey'ebbiri kati mu nteekateeka awo osinziira ddala n'oteekawo ekintu naye ekifaananyi kyenfunye wano buli kimu kirina sayizi yennyini emala sitting room ebadde nnene dining nnene kitye nayo girabira ddala nga nnene bulungi era ekyo kyekifaananyi kyenayogereemabigako eri nti bw'oba ogula ekifo ky'osaanidde okuzimbamu kyalibadde nti tuyagala okuzimbamu kinaajyamu bw'eba ddala ekifo kyewagula kyali kitono wesanga nga arrangement ng'eno tesobola kwataganyizibwa bulungi olw'obufunda bw'ekifo naye obeera ng'enteekateeka y'okuva wansi wayagala nti njagala ekifaananyi bwekiti ne mu kugula era omanya nti poloti bw'eba egezza ekimala nekyenaazimbamu kijja kumpa byenzimbamu ebimala kale mu mbeera eyo n'omukubi wa pulaani n'omugamba nti arrangement yange waakiri yalibadde bweti abasinga obungi babuusa embeera eyo obutafa ku architecture kumukubira pulaani ekitali kirungi n'atandika kuyiiya biyiiye oluusi yalabye wa munne ate bw'akireetewo olw'okuba nti oluusi awawe wafunda oba arrangement eyo yali tesoboka ne kiba nga tekisobola kujyamu kati kino yekimu ekyo bakiyita buudu oba kimune mu lulimi olwangu nti wano we wajja okutuula kuuka mu ffumbiro lino kati omukka oguva mu kuuka eno awo wegunywerwa ne gufuluma mu mbeera eyo then wano tulabawo oluggi olukolekeza eki era lubalunda nti ate tujja kuyitira eri mu dining oba mu seating
tugambe olina by'oteekateeka mu kufumba kale olugi luno lulina okubeera ku ffumbiro lyo tulu olw'emmanju era oludde emmanju oba ne bwetabeera mmanju naye ku arrangement eyo tilukufulumya ebweru enteekateeka ey'effumbiro gyetandikira oleese emmere oleese ki tojja bbiisa ate mu dayiningi kale n'oba ng'obisooseeza eyo ate era kubeerako okufumbiro kubeerako esitoowa entonotono esitoowa eterekebwamu ebyokulya ebitonotono ebisoboka okujja muno ng'obutungulu oba bummonde wo oba siriyozi zo bijanjaalo kawoowo mu nteekateeka eyo oyinza okugira ng'omuteekako eyo paka lw'onoomugyayo ng'oyagala omufumba omulimu gwo ogwebalira eddala era kufumbiro ngera bwolaba effumbiro lino bangi balina enteekateeka nti effumbiro ewe libimala okubeera eddene ng'era enteekateeka oli yaba yalowoozaako ng'atandika olumu ebyokulya ebimu babyegabulira wano mu ffumbiro mukyo tata waana agenda eri mu dayiningi oba oluusi ku makya breakfast we mwangungu bw'amala omuteekateeka wali ku kuuka asobola omuleeta wano kano katebo kajja kubeerako era entebe zaako oli asobola okutuula wano kyayi we n'amunywera awo mangu mangu obaako okulya kaabaase ateeseteese n'akaliira island akatera nnyo okubeera mu mafumbiro amalungi okusinziira n'obunene bwaki bw'ennyumba bweba yateeka tulaba nti mu ffumbiro tiles ezaali ate zaawuka ku bisenge ebirala kino lwaki kiba kiti kati ddala era bw'oba okola effumbiro bw'omala okukola enteekateeka nga bwe libeera nti ffumbiro libeeramu ebikozesebwa bingi eby'okufumba oba butto oba kusiika oba kukwata ku bisenge mu nju ddala ekintu ekyalibadde kiteekwa okubeera ekiyonjo lyalibadde effumbiro kubanga mu ffumbiro bava bye tulya oli bw'alaba effumbiro ekyafu n'ebyokulya bimutama n'effumbiro bwe liba lyazimbwa bwe riti tulizimba ne tukola nga lya tayiro okuva wansi ne zisitukako paka fuuti nga 5 kati oli ne bw'aba yalemereddwa abadde asalaasala busitungulu ate n'abanga akwata ku kisenge kati awo omukono guba gutuukira ku tayirozi obukyafu buba bwalibadde bugenda ku langi gye tuba twasiiga waakiri bugenda ku tayirozi olunaku bwe luba oba lwa wiikendi oba lwawaddeyo obudde ajja buzi nakiwero kye ekirimu sabbuuni tayiro zino n'azooza effumbiro ne libeera nga liyonjo January December mu mbeera eyisewo kati tugende ndowooza sayidi eno tulabe era bwe tuba tudda sayidi eno oba tutandise okuyingira kati eno ennyumba yaffe nga bweri ng'eriko kalina eno ya arrangement eriwo nti wansi wateekebwayo ebisenge ebyo ebisooka ebya wansi ebisenge ebyo bitera okusulwamu obumu abagenyi kubeerayo bedroom olumu nga 2 ng'era bw'olaba wano ewaffe eno bedroom yaffeemu n'eno bedroom ey'okubiri ezimu zitera okusulwamu bannaffe abatuyambako okukola emirimu ewaka tuyinza obbawako oluumu emu ne luumu endala eyinza okubeera ey'omugenyi ne keesi nga tetwagadde mutwala waggulu n'ebeerako ne wansi arrangement eteekwa okubeerawo nti ya bathroom ne toilet mukyo nti omugenyi abazze nga tetujja mutwala wala ate kunoonya kifo kino we kiri yali agadde okunaabako mu maaso oba kunaabako mu biri azze n'ebbugu mu mbeera eyo kino ekinaabiro kisookerwako ne kiba nga ayambibwako omutakaluubirirwa ng'abadde ddala nga tuufu ebyo byonna abakugu we bali tukolagana nabo babikuteeramu mu njuyo okusinziira mu nteekateeka ate ekyamusa obulungi nti bino biri wano tuli nabyo okumpi mu kibuga osobola okugenda n'osima kyoyagadde n'oba ng'ofuna ekintu mu ngeri eno enteekateeka eno nti bathroom yandibadde nti eri directly close to the sitting room nti omugenyi asobola ogikozesa ne bw'aba si wakusulawo kubanga bwemala okubeera ennyumba olumu kiba nti waliwo ebifo ebibyo nga gwewawaka byotaalyagadde ate muntu azze obuzza akatono okubituukako amangu
kale ne bw'aba akomyewo wansi wano wamwanguyira ddala arrangement eno eba emusobozesa okwetayiza wansi wano ate naye obutamala oba mwambusa oba mulagirira bweru manju gy'ayinza okugenda mpozi ensobi omwe endala etera okukolebwa era bannaffe abakugu abamu abakuba pulaani nakyogeddeko emabega eri nti kivunaanyizibwa ku gwazimba naawe nolaba arrangement eyo gye yakola esoboka abamu baddira toyireeti eno oba ekinaabiro kino kyalibadde nti kinaabiro kiriko baliko naye olwa arrangement oli gy'ataafaayo ate n'agisembeza kumpi nnyo ne dayiningi kwegamba oli ne bw'aba yayagadde ogendako eyo omuntu oyo bw'aba agendayo ekyaffe kiba kifo kyakyama abamu bakaluubirirwa olumu bali batudde wali mu siitingi ate amaaso gamulaga nti ate oli ava mu washiruumu kale nekitalaga kifaananyi kirungi kale ku arrangement oli ddala bw'aba yagirowoozaako ekifo kino kibeera baliko nti oli ne bw'aba agendayo tafuna kaluubirirwa kutya nti banaalaba batya nga afukutuka eyo ate bannaye bali ku dayiningi ate nze nfukutukawa kati wano mu arrangement eno kitegeeza nti ono n'oli baba basobola okusharingawo era ddala basobola okukozesa ekifo ekyo mu mbeera eyo kati eno ennyumba ere bwati bwefaanana awo oli waddemu okolerawo byoyagala okuterekawo oba okuteekerawo baana webazannyira bintu byabwe oba okololerawo engoyezo z'obaoyagadde kisinza era eno ennyumba yaffe bwekirakalira olutwambuka waggulu ewali ebisenge ebirala ebyateekateekebwa okusulamu ng'era bwe tutudde wansi kino kye kimwera ku bisenge ebisulwamu waggulu eno era n'ekinaabiro ekyo era nabyo biriraaniganye obutakaluubirirwa bakolaki babisulamu kati bino bisenge tujja kugamba nti byo bishiyalinga ekinaabiro kweno ebweru nga bwe bafaanana si ganti ekinaabiro kyetunze kuli ku kisenge kwennyini kale era bwe tutuuka mu bisenge enteekateeka eno ebaayo okolerwamu wadroso oteekate ziba zino tugamba zazimbirwamu ti kale otuuka kutereka ngoye zo totawaana mu nteekateeka eyo era ddala abakugu we bali abasobola okutuusaako ekifaananyi kino gamba zino wadropu ezokugenda wali kubbiri bakukolera eweddoje ng'ogulwa kizibu ddala kubanga era oba ogambye nti oguze ya kubbiri kirimu emitendera nti omuntu bw'aba atuusa okuzimba ekifo kye nga kino aba avudde mu mutendera ogw'okusitula fanica ate atambule naye fanica ayonooneka kutambula naye oga nti wakiguze kaleerwe bwayiise wokivugira okireete wano ewaffe we tuli ku site oluusi omusumaali gukutaataaganye kale wobeera mu maka agagoma nti maze okugazimba si gaakuvaawo nkya bino bikolerwamu permanently noba nga totawaana kikendeeza ne space kuba eriwo n'agiteeka ate era ddala nzibu kubanga wogisitula ogireeta eno mu nnyumba yaffe eyakalina ndowooza n'ekyalo ino kiyita abaayi mujje munkwatireko nsitule ekkabada oba ekitanda mu mbeera eyo kale n'olabya ddala nga kikaluubiriza oba tusooke tumaleyo abasulamu enteekateeka y'okutereka engoye ze ebeera mu kisenge ekyo era ngawebayagala ddala nga tuzimba era n'omukugu wa pulaani aba yakolaki abayagamba kisinzira era kati era bwetwakkaatiriza mu by'okuzimba nti n'ennyumba yo bw'oba ozimba ekisenge nga kisoboka bino biba bisobola okugyamu naye nza okusanga ng'ekisenge oba okusinzira ku kifu kino kiri fuuti 14 ku 14 kale kimalira ddala okuteekamu ekitanda ne bwebiteera ebitanda 2 era bijjamu bulungi kale ddala kikuwa emirembe nti niwe oyagadde kuteekamu wardrobe zino zisobola okugyamu akasenge bwe kabeera katono ne wardrobe ziba tezikola ezijjamu kati enteekateeka master bedroom yaffe eno ddala ngaze ekimala
era nga nnyini nnyumba yalisaanira okubeera. Era ennyumba abasinga obungi kye basinga okwagala kukola ateekateeka siitingi nnene ekimala, master bedroom nnene ekimala. Kale eno ddala ogiraba nga master bedroom yaffe eri mu fuuti 16 wano 18, ddala nnene ekimala okuteekamu ekitanda kye. Waliwo n'ebiri bayita king size bed. Wano era mu arrangement ya master bedroom eno table ya kweyongezaako ng'omukyala makeup mu mbeera eyo. Kati wano era waterekwa engoye gye bayita closet mu lulimi lulo lwaffe olw'ekizimbi nnyinimu wano mwateeka engoye ze era nga kikwataganye n'ekisenge kye nga bwe kiri. Kati kino ekinaabiro kyo kyeyawulidde era nga kiri mu master bedroom. Mu nteekateeka eno oyinza ojjagala naye era tuddayo ku kiri ekifo kyo kikumala arrangement eyo. Bangi agenda nagala n'ekisenge kyange kyalibaddeko ekinaabiro naye ogenda okusinziira ekinaabiro oba bwe bateekateeka nga wafunda ddala nga n'ekinaabiro kyayinza okuteekamu oluusi kyasobola kugyamu bbaafu ng'eno ate ng'oluusi yali yagadde. Kale ebyo byebimu ddala ebikyalenjinga ng'omuntu asalawo azimbe oba afune enteekateeka y'okuba n'ennyumba ekikyayagalamu. Kati awo ddala nawo oba oyagadde oga nti waali bukoze okusinziira paka ku mutindo ogwo, naye olw'ekifo n'obufunda bw'enteekateeka ebimu bino bigaana. Era abamu ebinaabiro ebimu tebirimu bbaafu nnene nga zino, olumu bateekamu shawa yokka era olw'okuba nti ekinaabiro naye ffe wano mu nteekateeka okuba nnyumba yaffe yali ngazi ekimala, eno enteekateeka yasobola okugyamu obulungi. Kati wano ndaba nga tiles mwazisibira ddala paka ku siiringi. Kakodyo kyakabeera mu kino. Ddala mu nteekateeka eno ensimbi eddayo n'ebeera nga y'ensonga mu arrangement eno. Era abamu agenda naga nti kusinziira ku mbeera gye nnina waakiri tayiro nzikomye kumpimpi awo kubanga okuzongerayo eri amazzi tegatuuka. Naye ebinaabiro ebibeeramu amazzi aga buli kika. Waliwo n'amazzi g'otasobola kulaba, waliwo g'oyinza okulaba steam. Oluusi onaabya amazzi agookya gasituka ne steam, wali gasangawo langi ne steam n'atuula awo. Langi eyo olumu egenda ng'eyonooneka. Naye bwe kiba nga kyamalibwayo paka waggulu tayiro nga zaatuuka, eyo embeera y'ekika ekyo oba ogiwonye nga tojja kufuna buzibu eyo. Kati ekinaabiro kyo kyandibadde sayizi ki? Ddala ekinaabiro kyalibadde kino ekyaffe kiri mu fuuti 8 ku 6. Kati oba ne bwoba wayitaddemu ebbaafu ddala eba ejjamu kuba bbaafu endala ezisookerwako ezitali ennene nnyo ziri jakuzi yeegenda mu mita 1.7 obuwanvu bwayo. Kale ddala nti yo eba ejjamu bulungi. Kakati awo kisinziira nawe byoyagadde mu kinaabiro kyo. Oba oyagadde jakuzi ate nawe olina ogifunira ekinaabiro nga kiki nga kinene. Balina ne kashawa akalala ke bateekamu. Kati nako bw'oba ng'okaagadde kisinziira ddala ekyo ekinaabiro kisobola okugyamu ebyo, naye twaligambye nti ekisookerwako ekitali kifunda nnyo. Kale kyaligenze mu sayizi eno ng'eyaffe gye twaga nti eri fuuti 8 ku 6. Mu bufunze mu master bedroom ye muntu wasobola okuwummulira n'aba nga tekimwetaagisa kufuluma. Buli kimu kimusanga eyo. Ebiseera ebisinga kibeerako ekisenge kyaffe kino kirala kirina sayizi emu ng'eyawansi olw'okubeera nti waliwo oyinza okwagala ekisenge kyo kubanga kino ekyaffe kirina mu kalina osobola n'okuga nti oba nja kuggulawo paka ssaawa zinnaayagala n'okumulirako awo kuba tulinako ne shade mu maaso awo
bw'oba ovudde mu kisenge eno slogan ojja kuwummulirako awo olw'eggulo empewo ne zikuyitamu kale n'ekisenge ekyo ddala kiba mu ndabika ddala singa okeera nti okiggudde kyonna bw'oti okwetaayo okukibeeramu ddala kubeera kuki ate wano empewo ezikufuuwako ziba za nnyanja nnyanja bangi nnyo ku badevelopa baagala nnyo bw'abaagula ekifo era yakyenyumirizaamu ennyumba yange erengera amazzi abamu bannaffe abagenze newala mu mazzi mwennyini we batandise n'okuzimba ki ennyumba nga ye ddala awulira amazzi akola ki era ddala obulamu obuva ku sayiti eriraaniganye n'ennyanja bwa njawulo kuba empewo esituka bulungi ng'erimu akaweweevu ate n'amaaso gafuna okulaba obulungi kati kisinziira ggwe ekifo kyo kye wafuna kyekyandemeza ku Ntebe Road kati wano we tuli kwewali balcony wali tulabye nti exit ejja eno ku kiri ekisenge ekimu kweri then eno eri wano yeya master bedroom mu nteekateeka era bw'otaayagala kisinziirira ku nnyumba yaffe nga bw'ogirayo weefaanana kiri emirundi ebiri n'abasuzeeko mu maka gano nga sibe bano bokka bannyinimu bali agadde okusheyalinga ku vyeno ebweru oba okutuulako wano mu veranda yaffe eno twabalekerawo omulyango ogwo nga bo gwe bakola ki gwe bakozesa kati guno gwe gwa nnyinimu ye asobola okweggulira wano n'afuluma butereevu okuva mu kisenge kye n'ajja paka wano muki nga ziddala ekimala nti ne kacyayi basobola okateekateeka n'ajja n'akanywera eno olw'eggulo nga bw'alengera viyu ye ng'ennyumba eno gye yakola ki gye yatunula nga ziddala bino byonna osobola obituukako okusinziira ku bugazi bw'enjuuyo gye wateekateeka era n'ensawo nga bwe yakusobozesa kati bwe kityo bwe kibeera wali era shade entonotono era okusinziira ku bugazi bw'ennyumba oba ku pulaani y'ennyumba nga bwe yakola ki kati tulaba ng'enju eno yategula sinziira lufingi nayo gwe mumukola oba ofunamu ssebo ku bino ebyaffe eby'ekikugu ddala era nga bw'olaba ne babeera basawo waliwo alongoosa waliwo ow'empiso no waliwo mu mbeera eyo yonna kaakati ffe bwe tumala okubeera abazimbi waliwo be tuyita abaseresi era bwe tutuuka ku siteegi esereka tubayita okusinziira ku kika ky'enju gy'oyagala okusereka n'eki ky'oyagala okuseresa oba oyagala kuseresa amategula oba oyagala kuseresa mabaati okusinziira ku nsimbi zo z'oba wateekateeka okuteeka ku kizimbe kyo kati bagamba waliwo abaseresa abatte enju oli nga yagisitula bulungi nnyo naye okutuuka eno omuseresa oyo yagyonoona mukola mutya okubasebo era obukugu bw'okubeera mu bintu bino butandikira mu kubeera nti kutuuka n'okubeera nga kusiiga kifaananyi abasinga obungi baba bakola ebintu bino tebasiiga kifaananyi bwe twabadde twawogerako wansi eri twagaa nti ne bw'oba oteeka amadirisa ku njuuyo kisaanira n'opima eddirisa erisaanidde okubeera ku ki ku njuuyo kati bwe kituuka ku kusereka era nagwo bw'abeera nga museresi ng'obukugu ddala abulina oba okusereka aba akimanya nti ennyumba okusinziira ku nnyumba obunene bwe buti bugendana n'akasolya akenkana bwe kati akawanvu bwa bwe kati oba bwe mba ngenda kuseresa amategula nina okuwa obuwanvu bwa kipimo bwe kiti oba ngenda kuseresa mabaati bw'obupimo bwa buwanvu bwe buti bumala kati emirundi egisinga okuba emingi butuuka mu bino ebyaffe eby'okuzimba abamu bw'aba tafunyeeko omukisa guyita mu bantu bakoze bintu birungi olumu ebintu byakola tebituukagana na mulembe n'aba nga atuuse okusereseka ennyumba yo ogimuleetedde etuuse weeserekebwa akasolya n'agiwa akasolya ate akatagisaanidde lw'osanga ekifaananyi ekyo nga ddala olyaga nti ate omuseresi yatta ennyumba kale kiba kirungi nti okuwabuligana kulina okubeera mu mirimu gino nga tugikola obuzibu obukibeeramu nti bwe tutuuka mu kuzimba olumu tetuweebwa challenge egamba nti oba tetuweebwa mukisa kugamba nti ennyumba eno nagizimbye okugijja wansi paka weggweera
nesangibwa ng'ekoleddwako abantu bangi buli omu najja ne mu nkola eyiye gy'asuubira nti gy'akoze ate nga gwe gwakoledde naawe tobimanyi wamuleeta ng'omukugu okukakana nga yaye ekyo kyakoze kyalibadde ekirungi bw'oba otuuse okufuna omuntu anaakuzimbira weekakase era oluusi akulage ku byasobodde okukola naawe okakase nti ddala yasobodde obbikola era bwe kutuuka kuwabuligana ddala aba akyalinayo eddoboozi erikuwabula oli ne bw'aba azze nga ddala agenze kusereka olumu twesanga ffe abali mu mirimu gino tumanya nti oyo amanyi kino era bw'atuuka okukikola neekakasa ajja kifulumya bulungi kiwe ekifaananyi ekirungi kati ekisinga okuleeta obuzibu nti ba developer bo olw'okuba nti aba mukama waffe olumu asalawo okusinziira nga ye bw'asazeewo oluusi awulidde musajja waali eyo gy'ali amanyi ku by'okuzimba n'amuleeta oluusi ddala ng'ekifaananyi ekyo takisobola oba ajja kugaa nti nkisobola olw'okwagala afune omulimu naye ng'obukugu oluusi tabuyina weesangira awo ng'oli akoze omulimu ogutajjamu ekyo ekisaanidde kale n'asereka ennyumba ng'eyo gy'obuuziza ssebo nebanga ate ne bagamba nti enju yatuulamu kakati era kyekyo ekijja mu mbeera eri ng'ate n'okuwabula oluusi tewali yali akoze eki amuwabudde omuzimbi bwe yamala okuzimba ye n'agenda omuseresi ye n'ajja luvannyuma omuzimbi agenda okukomawo ng'ate omuseresi yagikola ki kale kyalibadde kirungi bw'oba owadde omuntu ddala okuzimbira ennyumba ye nga weekakasa nti ebifaananyi byonna ebigiddiringanako paka weeneggwera abyetegereza n'amanya nti ddala bisaanidde byebyo era ebiseera ebisinga obungi abakozesa ekampuni bwe zibeera kampuni ennene nga ze tuwulira eziri mu by'okuzimba weesanga bo bagijja wansi paka weenekola ki era ekifaananyi kyonna kye baba basiize kibeera kyabwe naye ku nzimba ennaffe eya bulijjo weesanga emikono egiyise ku nju eyo mingi eyazimbye eyagiserese eyagikozewo ebirala byonna mulala abakozi nga baabo nga bayitirivu kati buli omu ajja n'enkolayo olumu etakwatagana n'ekyo kiba kyalowoozebwa nti kyoyagala bakuzimbire n'ebirangi nga tebinyuma kirungi ddala langi eno kyekintu omuntu bwe bumala okuzimba kyosaanye okutunako kikusanyuse obuzibu obusinga okubeerawo nti oba kiringa nga ffe bwe twagala nti gwe olugoye olulwo olangi eringa lugoye guyinza okwagala olugoye olweru omulala n'ayagala olwa bbulu omulala agwala olwa guriini abagagala lumyufu kakati mu mbeera eyo ye n'alowooza nti ekyo kimunyumidde naye nga ggwe ng'omukugu waalibadde owabula nti okusinziira ku kika ky'ennyumba langi bweti yeegigenderako langi bw'ebeera ekizimbe bwe kibeera kinene bw'oba otaddeko langi gye bagamba nti nzikivu esobola okukwatagana nakyo bw'ebeera nnyumba ntono ate bw'oteekako erangi ezikidde kiyinza obutalabika bulungi oli n'avuga nti ekyalibadde ekirungi ennyumba entono ebeere ne langi enkyamufu bw'ebeera nnene ebeere ne langi enzikivu kati kisinziira olumu n'embeera endala ejjawo buyonjo ki obukwetoolodde we wagula okuzimba waliwo oluguudo lw'ettaka luyitawo terunayibwa koolaasi naye yagadde osigeko langi y'enjeru ddala wayinza okuyitawo ebbanga ttono nga langi eyo erabika bubi efuuse ya brown ekifaananyi kyekuwa ddala naye tekikusanyusa ng'ate wamala dde okiteekamu ssente kale weesanga abamu bagendana n'embeera eno aga nti kannonde langi eneesobola okugoberera ekyo ekiriraanye we nazimba kikwatagana n'embeera olumu n'agenda ku langi ey'ekikanga ekyo naye nga bwo langi ezaalibadde ennungi naddala ng'osiiga mu nnyumba munda langi gye ziri nga zireeta ekitangaala mu kisenge obulamu obw'ekika ekyo nga kisenge si kiziyivu kikyamufumu ekimala kati n'ekirala abamu era kibakonsidalinga nga gyeko okulonda langi eyo eyonjebwa kwenkanawa nyangu okuyonja kuba kati baatukolera langi osobola n'ogisiimuulako bw'eba nga waliwo awakyafuwadde kati n'ogenda n'olonda langi ey'ekikanga ekyo oyinza okuga nti waliwo langi gye nsobola okusiiga mu bisenge gy'ensula ate waliwo langi gye nyina okusiiga mu siitingi ate waliwo langi gye nyina okusiiga mu fumbiro
kati mu bisenge oba seating abangi tugenda nnyo ku langi oba ya off white oba mu seating bwotyo oba ya cream mu mbeera eyo gwe nga bw'oba oyagadde. Kati yaffe eno gy'olabako eyo off white era agendana n'embeera nti si mbi nnyo wano nga ffe waffe we tuli. Kati awo bwotyo langi bwe walisaanyo zironda. Pozi n'ekizibu ekirala ekiriwo nti abamu bagenda ne baagala bakozese langi ya bika bingi mu ndabika. Wano n'asiigawo bbulu, wano n'asiigawo green, wano n'asiigawo red, nga ye kwatyo bw'akiraba nti kimufaananira bulungi kisinziira kwagala kwe. Naye nga kyalibadde ekirungi ennyumba n'esiigwa langi ya bika nga bibiri yetakufuukira kizibu, eba simple ate ennyuma ate ne bakutuuka kuddaabiriza kikwanguyira ti oba ennyumba yange buli mwaka nziramu n'engisiiga langi oba oluvannyuma lwa myaka 2 nziramu n'engisiiga langi. Bw'oba wagula langi ya kika kimu ogenda n'ogula omukebe gumu 2, naye bw'oba wagula wano wasiigawo green, wano wasiigawo red, wano ate olina okunoonya ogwa red, ate olina okunoonya ogwa green. Kati weesanga eno gisiigisizaako kitundu n'okomaawo, n'eno n'ogisiigawo omukobe ne gutaggwamu naye n'okomaawo. Kati ne bikutuulira awo n'obiteekamu ssente nnyingi naye nga si bwe kyalibadde okwanguyira. Wabula awo tuddayo ne tugamba nti gwe nga developer ky'oyagala kyekijja okutuuka. Then amataala gano kuba nago gatta ekifaananyi ky'enju naddala waliwo enju kati ng'obudde bw'ekiro naddala enju zino empanvu ng'eziri ku kasozi n'ogiraba ng'ezikidde era muba wabula ku bino eby'amataala installation naki oba gwe kasitooba ng'omaze okuzimba nga kiwedde? Nedda ssebo, kati naddala eri gye twatandikidde ku mukubi wa pulaani bw'akuba pulaani era waliwo ne pulaani eyo egoberaganya amataala nga bwe ganaatambula mu kizimbe kyo. Bwe kituukanga naawe gwe omuku gwali mu kukola omulimu ogwo oddayo n'osiiga ekifaananyi kubanga ddala okuzimba kwalibadde kusiiga kifaananyi kirabikira omuntu obuki. Oli ne bw'aba ekyo yakibuusa amaaso awo teyateekawo ttaala gwe n'ojja n'oga nti omuntu ono olw'eggula ajja kuwalizibwa ajja atuuleko wano. Kijjamu emirembe singa asangawo ettaala bw'eti gy'asobola okuteekawo n'aba nga awummulirako awo. Oli ne bw'aba yakibuusa amaaso okifuna mu mbeera eyo. Olumu n'ennyini kizimbe naye afaayo n'aga nti ekisenge kyange naaliyagaddemu ettaala bw'eti ne bw'eti. Kale era ddala bwe tukoga nti wano waalibaddewo ettaala bw'eti era ddala zibaawo okusinziira ku nteekateeka gye tulaba nti ddala esaanidde. Era ne wabaawo ettaala zitugaa nti zino zisobola okwaka mu nnyumba, zino zaaka mu sheedi, zino zaaka wabweru, bwe kityo ssebo bwe kibeera. Pozi era ekyo kintwala ku kibuuzo kyange kiddako nti obuwanvu bw'ebisenge bino bwandibadde ku kipimo ki? Waliwo siringi z'olaba nga nnyimpi nnyo ate ezimu ne ziba nga mpanvu nnyo. Ekyo kyo mukitunuulira mutya? Ennyumba eno bw'eba ezimbwa okuva wansi weetandikira gye twaligambye nti ground floor, obuwanvu awo we tusalira amadirisa nga bw'oliraba awo. Kati edda waalingawo enkola eri nga kubeerako obumooli buno obw'ebituli obw'ebbumba, naye kati baaleeta enkola eno ey'obutuli buno obukolerwa ku madirisa, ziri louvers mu mbeera eyo naye eri munda zibeerako akatimba akataganya nsiri kuyingira nti kisigala kiyisaamu empewo bulungi nnyo n'obutajjulira kiri eky'obumooli obw'ebituli. Naye nga levo gye busalirwako oba okibala butandikira ku fuuti 8 okuva wansi paka ku bbiimu. Kati bw'ova ku bbiimu n'otuuzaako obuwanvu bwa bbiimu yo gy'oba otaddewo oba esutuse inchi 8 bw'omala n'oyongerako fuuti endala nga 2 oba emu kitundu. Kati siiringi yo waakiri ennyumba yo wano okugizimba paka ku wetwaligambye nti wall plate oba we yalituuliddwako amabaati agagisereka walibadde tewakka fuuti 10. Kati kwene eyakalina olw'okuba eyakalina yo obuwanvu bwa kalina bubeera ku sayizi ndala ku buno obulala waakiri era naye yalibadde nti okuva ku floor wansi obuwanvu okutuuka ku siiringi ya kalina oba gye twaliise siraabu nawo walibadde tewakka waakiri fuuti 9 oba 9 kitundu.
kwegamba obuwanvu obwo obukumala okwetaayizaamu nga ddala siiringi togiraba ng'eri kumpi nnyo oba nga teri wala nnyo. Rafule 9 ku 10. 9 ku kitundu ku 10. Obwo obuwanvu bwali badde bukumala okwetaayizaamu obulungi. Nga bweri era eri wabuuza ku kya langi, kati waliwo langi esiigwa munda ne wabaawo ne langi esiiga ebweru. Kozi kati abakozi ba langi bazzeeyo ne langi era eno gye tuyita eya pesiti. Bw'oba wakusiga bweru nnungi nnyo, tyegumira ku kizimbe, tekaddiwa mangu ddala ate nnyirivu era erabika bulungi. Kale era naffe bwe twasobola okuzimba era ne tulonda langi okusinziira ng'era naawe omulabi bw'ogiraba. Ddala era bw'ogirabako esanyusa mu arrangement yaayo ng'era bw'ogiraba. Kale era n'ennyumba yaffe bwe yali ezimbwa era wansi w'omusingi tuzimbawo amayinja. Bannaffe bagenze bongera ne banyiriza amayinja kati basalayo n'amasala agatali gali ge twasooka nago agataali nga masale, nayo ne gongera otuwa ekifaananyi ekirungi ekirabika obulungi. Era ne kubaako n'olubalaza abamu bazze bakola embalaza oba ayagala lwakuteekako tayirozi oba abalala bateekako talazo, abalala balweka ne seminti owa bulijjo. Kati kisinziira kyoyagala n'ensimbi ezikusobozesa. Olwa tayiro lulungi nti luyonjeka, n'ettalazo mulungi nti mugumu naye olumu akalubiriza okuyonja. Aguba mangu naddala nga awantu waliwo enfuufu nnyingi, ate ne bwekutuuka kuyonja akaluubirizaamu. Naye tayiro zo ennyangu oteekako obuteesi kiwero ng'ofuna ekifaananyi ekiyonjo ekizzeewo. Era ku nteekateeka oluvannyuma lw'olubalaza n'oteekawo ebimuli ebyo birabisa bulungi bw'oba ozimbye. Kati tulaba wano nga ate kuliko ne geeti endala. Era sebo twazzeeyo ku kiri ddala ekifo ekyo kikufevalinga ku ekyo ky'oba oteeseteese okukola. Poloti yaffe eno bwe yali egulwa kumpi erina amakubo agagiyitako okusinziira ku sayidi zombi. Essebo eno wali ekkubo erifubutukayo naye tusobola okuyitirayo. Tetwasalawo tweggalire sayidi eyo, twasalayo ne tugamba nti tusobola okukozesa eri bwe tuba twagadde kuyita eyo era bwe kuteekako geeti eno ey'okubiri. N'eri era nayo wali ekkubo eriyitayo era nayo twagaa nti obutafiirwa ate kuyitirako eyo, naye era ne tusalayo ne tuteekayo ki geeti ey'okubiri endala. Kati oli wa ddembe okusinziira gy'oyagala okulaga, geeti gy'oyagala okukola ki okukozesa. Ng'enjuyi eno bweti bwefaanana n'emmanju waayo. Ddala arrangement eriko bangi bafiirwa ne valiyu ey'amazzi ago agava ku nnyumba. Naye enju yaffe era twasobola okufunayo tanka ey'amazzi lita 1000. Enkuba bw'etonnya 1000 gw'amazzi guli awo, gukendereza ne bbiiru ya national water n'ofuna amazzi agali fuliko. Kale era emmanju bweti bwe walina okufaanana. Nteekayo nteekateeka eno yakwanikayo ngoye era nga bw'olaba zino empagi ze twateekamu wali awasigadde ne tusimbayo ebimuli. Kale ddala ebyo byonna bisoboka okusinziira ku kifo ky'oba wakola ki waba wagula. Era ennyumba ddala toyinza kubeerawo nga nnene bwetyo ekimala nga toyinaako boys quarter. Eno ye boys quarter y'enju yaffe eno. Ebeerako toilet ey'ebweru n'ebeerako effumbiro tonotono era ebweru, neteekebwako ne ruumu nga 2 ezisulwamu. Kale zongera okwongera okugaziya bunene bw'enju yaffe. Nga era bwe tugenda tusemberera okumaliriza, omulabi waffe ali eyo yeebuuza nti ennyumba eno okubanga agyepikira agifune eyinza mumalako ssente nga mmeka? Ebyensimbi abamu ddala tebaagala birowoozaako kubanga bibatiisa. Olumu ayinza okugaa nti nange naalizimbye efaanana bw'etyo, naye olw'ensimbi ne kiba nga kye kimukutulako. Oba omulala yaligezezzaako
naye bw'ombuulira nti egwa mu ssente bweziti n'agamba ha ebyokuzimba nze nkoze eki nze mbivuddeko abansuze busuza naye ddala ng'omuntu bw'alina okubeera omumalirivu obumalirivu bwo butandikira nga bw'owulira nti osobola okufuna. Kale ennyumba gye tusobodde okulabako eno twaligambye nti etandikirwako bwe gwaggwa atali wa nsimbi ezaafuuse ennyingi mu nteekateekayo waaliga nti waakiri bwe nteekateekayo obukadde bwange nga 5 ennyumba okusinziira ku reasonable n'alibadde ntandika n'obwo bukunukkiriza enjuyo gizimba n'ekola ki n'eggwanga oguze ebikozesebwa osasuddeko abakozi otaddemu ebyo ebyetaagisa. Kisinziira ng'ogenda olinnya amadaala ennyumba eri gye twagambye esookerwako gye twayise eyaffe eya wansi etaliiko mwaliiro gwa kalina gye twogereramu mu nsimbi ezo. Nawa wooli okusinziira mu kitundu ky'olimu ogizimba mu kitundu kya kibuga ogizimba mu kitundu kya kyalo. Mu kibuga ebikozesebwa bya bbeeyi, mu kyalo ebikozesebwa ebimu ng'amataffaali omusenyu olumu si bya bbeeyi. Bw'oba ogenda mu kibuga buli kamu oteeka kakola ki kagula olumu kyongera ku bbeeyi kakisinziira mu kifo kyo ky'ogenda okuzimbamu n'ennyumba ya bisenge bimeka by'oyagala okuzimba. Naye n'ennyumba gye ŋŋambye eyinza okugenda mu bisenge nga 3 ebisulwamu ng'eriko sitting room ng'eriko n'eddiiro n'effumbiro ettonotono. Kati bw'ova ku mutendera ogwo kisinziira ku nsimbi yo bw'oga nti ngenze mu yakalina. Omuntu bw'aba yayagadde okuzimba ennyumba eyakalina nga kumpi buli kimwe kiwedde mu ndabika yalibadde takka wansi wa bukadde nga 3 okusinziira ku bunene bw'enju eyo nga bwefaanana. Kale kisinziira ku bunene bw'oli bw'ennyumba gy'ayagala era ze nsimbi. Kati waliwo abantu baffe abali eyo kuba ffe TV yaffe eno ekola nnyo ku bintu byanfuna ng'agamba nsinga nsobola okuzimba ate n'entunda n'enfunako oyinza muwa amagezi ki? Kirungi nnyo oli bw'aba akitandise ng'omulimu naye kirimu okugezesebwa kunene ddala nga bwe tuli kwalibadde ng'okufuna omuntu oyo ddala ateeka okuba nga mufunye ekimala nti ensimbi z'alina okukozesa naye asobole okufunako ziteekwa okubeera nga ddala weeziri. Kirimu okugezesebwa nti gwe nga akikola nga bizinensi osobola okufunamu naye ddala oteekwa okuba nga ddala n'ensimbi z'olina ddala nnyingiko. Kubanga bwe tuba tugambye nti ennyumba eyalibadde 7 eri mu kadde 5 kati gwe bw'onootuuka gitunda ojja kugitunda oba 5 mu 5 oba 6. Kati awo mu mbeera eyo ddala nawe oba wateekateekawo 5 go gano nga gwe weegali. Waliwo ne zero cost gy'oyinza okuga nti kale ekkakkanako wansi ya bisenge 2 oba n'effumbiro oba n'eddiiro. Mpozi ddala ekisinza okuba ekyonoona embeera yaffe mu mirimu gino egy'okuzimba amazima ge gasinza okukyonoona. Amazima kye kisinza okwonoona n'osanga ono alina omuzimbi ono alina omuzimbi oli ono akozeseza ku ono amukoze bubi n'oli akozeseza ku oli amutabudde ne yeetamwa gaba amazima ge goonoona. Kakati n'ono eyali agadde okugula ennyumba ewedde ye olw'obutayagala headache oli ew'abazimbi bantawaanya naye alina wajjo kisanga. Omuntu azimba ennyumba ey'okuga nti azimbe atunde aba afuuse wa bizinensi. Omuntu wa bizinensi asinga kwagala magoba g'anajja mu ki? Kati yasooka kutunuulira amagoba okusinga. Kati okukakana obutuufu bw'ekintu ekyalibadde mu ekyo n'atabutuukiriza olw'okuba amagoba ge gakendeera. Okukakana nga gwe kyolowooza nti oguze ewedde owonye heddeke naye nga heddeke ogenda mufuna mu mbeera eri oli eyali ayagala okufunako amagoba ng'alina bingi bye yakekkereza. Okakana ate gwe n'otabiraba wano ku kifaananyi ekisembayo n'olowooza nti owonye naye nga obuzibu ddala buba bungi. Okugyawo ng'oli yakola amazima ddala n'akolera ekituufu naye ate gy'akoma okukola amazima ze nsimbi z'ateekamu n'okukendeeza amagoba. Kati awo ddala heddeke oluyinza obutamuwona. Ekyalibadde kisingako okuba ekirungi kufuna muntu mwesigwa n'akolera ekintu step ku step wonna awali ensobi naawe oba ojja olabawo
pozi bannaffe abatali kumpi nabo baagala kukolera bye batera okukaluubirira olw'embeera eyo talina n'amulabirira bintu talina n'akola atya abali ebweru kituufu ddala awo waliwo ebizibu bingi nnyo naye nga mu bizibu ebyo obwesigwa bwe businga okuleeta obuzibu n'akaluubirwa naye era amalako nga kye yali adduse eri akifunidde mu kino kyafunye mu mbeera eno ey'okugula ekiwedde aye n'ekirala mu nteekateeka oyinza okuba wali oyagala ekisenge kya fuuti 2 mwona ye yateekateeka n'akuteekera kya fuuti 13 oba 12 laba bw'ojja n'oga nti ate kano ke yateeka wano kankamenyewo nga ziye ekisenge kati oyongera ku bbeeyi eyakirolere kyewakola ki kyewagula kale awo bwe buzibu obusinga nakyo okukibeeramu ati waliwo abavubuka naddala bali eyo kuba abavubuka tebalina mirimu naye abamu tebalina mirimu lwa nsonga nti n'ekyokukola tebamanyi kati nga ggwe alina kampuni ekole olina ku bavubuka b'osobola boyambyeko okubanga osobola obbasomesa ne bayiga era kyetaagisa ki bwe kiba kisobola kya mukisa mulungi nnyo nti era ku mirimu gyaffe gino obujulizi bwe buli nti abasinze okuba nga batandika okukola ne bw'aba batandise kukola mulimu bangi batandikiddeko mu kuzimba asooka n'aweereza kakano oluusi n'afuuka mukugu mu kintu ekyo bw'aba nga ddala akaatiriziddwa nakakyayagala naye n'akinywererako weesanga nga abo bakozi balungi nnyo kubanga amanya ekintu pulakitiko waakyo yennyini era n'akikola nga ddala obutuufu bwebwo kati omukisa we guli bangi era bayigidde ku mbeera eyo era ne weesanga bakola omulimu mulungi nnyo olw'okubeera nti baguyize mu mbeera eri etandikirwako era abavubuka bangi abaagala okukola bw'oba ogendedde ku mbeera kati nga mu kibuga muno omuvubuka yasooka okujja mu kibuga muno bagamba bagira kulooleza amatooke ayinza okuwa emboozi ye ng'erimu okuzimba nga gwe mulimu gwe yasooka okukola ki kale gino mulimu gwaffe gw'okuzimba gwo ddala gulimu omuntu oyo atandikirwako era bangi nnyo betuyise nabo abalala ne bafuuka nga ddala bakozi ab'omulimu ogwo ng'era kati be bakugu obeera abagugaggawaliddemu naye ng'amagezi yagajja mu mbeera eyo era nange bangi nnyo be mbadde nga nkola nabo mu mbeera eyo mbadde nabo awo era tetugenda kusukkawo kati twagala omuntu waffe atulaba omubuulire akufuna atya we kontakiti zo tulabe nga ate emirimu bagikola bagireeta kuba omukulu ono tugenda kuba tutambula ennyo naye ku programu ya Deal Property tube nga tubalaga ebintu eby'enjawulo tube nga at least tufuba tube nga tuva mu bupangisa tuzimbe enju ezaffe tulabe n'ebirala kati baweku neeyanza nnyo olw'omukisa ogumpeereddwa era mukyo kansooke neebaza Deal TV olw'omukisa guno gwempadde okusobozesa abalala abanaalaba ku nteekateeka eno okuba nti batuuka okumanya kye nsobola okukola. Amannya nze Nnyenje Fataha ndi ku ssimu namba 0 7 7 3 6 6 1 6 6 2 nembeera ne ku line endala eya 0 7 5 3 8 3 0 2 4 1 oba osobola okuntuukako mu nteekateeka eno ne nkukolera mu bwesigwa era mu mboozi yange kyenyiza okukakasa bwesigwa kubanga bwe bunsobozesa okubaako kyenkola n'abalala ne bakiraba ne basiima bwe ntyo ne ntambula nakyo mu maaso nga bwe njogedde nti ddala obwesigwa businga okweraliikiza abasinga okubeera mu mbeera eno naye ddala nze nnyinza okukakasa era nga ne bannange bano basobodde okunoonya ku mukutu guno ddala bannoonyeza nga banneesiga okusinziira ku ekyo kye nsobola okuwa kubanga tekijja kulabika bulungi ng'ate kye basobodde obbanjulira ate kya muntu mukyamu naye mbakakasa tujja kuba bakozi balungi bwe tuweebwa omukisa enteekateeka eyo essimu eba esobola okutuusaako ffe gye tuli. Waliwo omuntu agenda oga nti awo batulaze w'e Kampala ali Kapucholwa Isingirwa ekibuga nakyo kifuluma ddala omulimu gw'okuzimba si gwa kutunga ngoye ekyalaani ti okisimba ku lubalaza n'obeera awo wabula gwa kutambula ewooyo gy'alina ekifo ky'ayagala okuzimba
era mu nteekateeka yaffe gye mbagambye ey'emyaka 2 gye ntambuddemu ddala ntambudde mu bifo bingi ng'era ndi mulimu guno gwaki ogw'okuzimba. Oli asobola okugaa nti ennyumba yange eri Kalamojja, wano tukola enteekateeka era ne tugenda e Kalamojja ne tugizimba, oba eriwa era tukola enteekateeka ne tugenda ne tukola ki ne tugizimba mu mbeera eyo. Ssebo sizimbirwa mu kifo kimu. Ssebo akaterekeka ddala okuzimba kugezesebwa, naye kyekintu buli muntu kyateekwa okuyitamu mu bulamu bwe. Bangi beetamwa olw'ewo obuzibu basanga mu kuzimba, naye omuntu yenna omukakasa nti alina kye yeekoledde atandika na kuzimba kubaako waalaga nti wano weewawe. Ne bw'anaagula emmoloka ya bukadde 4 nga wano mmenyeeyo nti waakiri omuntu yali wateera obukadde 3 nga tazze kuzimba nnyumba eyo, kale naye ng'abutadde emmoloka ya bukadde 4 ayinza obutanyumwako, naye ddala omuntu yali nyumiziddwako nga ddala aga nti nina amaka agange. Nkubiriza abantu buli omu afune wazimba. Ssebo neeyanziza nnyo neeyanzeeke. Nga bwe bagaa nti akeezimbira tekaba kato, bwe tubadde ku Deal Property agange Mayanja Yusuf wano ku Deal TV Learn and Earn. Naye nga bw'oba otambudde naffe paka wano kitegeeza nti bye tukuwa byebyo byennyini ebisaanidde, n'olwekyo teweerabira ku subscribinga, ku likinga no commentinga ne linki eno gisharinge ne banno babe nga nabo basobola okuganyulwa n'emiramwa gyaffe emirala mingi nnyo gye tukyakuleetera wano ku Deal TV. Okuva wano ne benkoze nabo, bye bye. Deal TV, learn and earn.